buli gwolaba akola ekintu ekinene assa oxgyen nga ggwe. Buli akola ekintu ekinene zekye kinesimbya mu bintu ebinene. Bamuzaala n'akaaba nga ggwe bwe bakuzaala n'okaaba muleeba. Yali muto yali katono okutuuka le yakula. So bw'onooba n'ebintu ebinene nga by'ebirooto byo nga kwe kwolesebwako ogenda kutubulako okumala akaseera. Ojja kubulamu. Bwe guba ng'omwaka gwatandise ng'okyalina obudde bwa ludo bye wawandiika mu kwolesebwa bitono. Ludo atulwako batalina birooto. Weewaawo baŋŋamba omuzannyo baagugazeetinga kati gw'amaanyi batuula ne bagubeerako ensi ekuŋŋaana naye waliwo atalina kyafunamu nga weetaaga kulowooza kinene. Muntu alowooza ekinene tazannya matatu, alowooza ekinene talina budde bwa bbuuku. Abavubuka omuntu alowooza ekinene yeegoba yekka mu betting kubanga ekirooto kyo kimanyi si kya ggambo linga. Bw'olowooza ekinene weegoba mu bintu eby'omuzannyo wadde omwaka olabanga oguli ewala naye gwaweddeko dde eri abalina ebyamakulu.